Omukamaru hango obusobozi bisaka yakulembeddemu omukolo gw'ebikujjuko ebyokujaguza emyaka 3 meneja NRM. Ng'ebikujjuko ne bimaze ennaku 3 nga biyindira mu kibuga Hoima. Ow'obusobozi bisaka mu kwogera kwe yeebaza Pulezidenti Museveni olw'okwewaayo n'alwanirira eddembe lya Bannayuganda wamu n'okubakubiriza okwettanira obumu. Awaki tubuuza muno Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni na gavumenti ye habwokuba akarwanira obusinge mu ihanga lyaitu linu emyaka eyabayireho endeme yenyumaho Pulezidenti hamu n'abanywani be atakayizire mu bwebembezi bwa Uganda akabaho endema etali nungi abantu bakaikara kubi baine iroho nibatekereza nibahura baine iroho. Ow'obusobozi Bisaka era akubiriza abantu be okwongera amaanyi mu by'obulimi kw'ossa n'okutandikawo amakolero matonotono kibasobozesa okubaako kibayingiza mu nsawo. Okunokubinyongaiko bibatereera emirundi n'emirundi kukora nka projects ng'ez'okulima, projects z'okuliisa oba kusoha omunyanja oba kuteekaho projects z'ebidiba by'ebyennyanja n'endima yona mbuliriza na programu za government ng'okwekutekaniza enkulaakulana mu nsi omu nimuhuliriza kurungi kandi abakkiriza muba nimusoma muno muli bantu barungi mulina okwikiriza okurungi. Omukolo gwetabiddwako abaka ba palamenti ogwa David Muhumuzo wa Kamwenge North kw'ossa Paul Asabo wa Kyaka North nga ne basaba Obusobozi Bisaka okusabira Pulezidenti Museveni olw'obuvunaanyizibwa bwe yafunye okubeera ssente w'ensi eziri mu kago gwa Nnaamu. Muno NRM gavumenti ya NRM n'obuwanzi okutiriza Pulezidenti Museveni hakuba Museveni itwe nga Uganda ataroho itwatutara kurungi na kati kansima muno obusobozi mukago Obusobozi Bisaka abobozaga Pulezidenti Museveni n'okumuserura support ruda amani namba kujya bona kandi obusobozi nicyo kinyihire cyaka na marahande biro bibiri napangisa hote mbaye ningwijagiramu ningenda nimbyamo ningaruka ningwijagiro ningaruka nagamba kucyo horagamba ngo tutahe nanye nintaha ningenda nibyanze. Ku mukolo guno abantu abasambi na 15 okuva mu dini ez'enjawulo beegase ku nzikiza ey'obumu era ng'abali mu 6-5 bamaziddwa makanzu okugenda okusomesa ekigambo ky'obumu.